Obunkenke bweyongedde mu nkambi eya National Unity Platform ensonga za mukyala amanyiddwa nga Betty Nambooze. Ate mwatu waliwo akatambyako akasaturatinga ku social media bibino kale ku Pregen Media kyenkusaba subscribinga onyigena akade tusobole okubanga tweyongerayo. Then gwe omupya video eno osobola naawe ojimpeera like then no commentinga endowooza yo nga video ewedde. Obutakulwisa mwatu ate waliwo ensonga ekutte wansi ne waggulu. Omukyala omubaka ow'emukono omukyala ono ng'amanyiddwa nga Betty Betty Nambooze bakireke mwatu ate omukyala ono oluvannyuma lw'okufuna ekirwadde ekitategeerekeka era nga abasawo bagezaako okukola buli ekisoboka n'agamba oba najja nkuwa story yono omukyala nti yava mu kiyigo nagwa ne bamutwala e Naguru naye ate ab'Enaguru nabo baatuuka ne bamulemererwa we kusalawo omukyala ono ne bamusindika side za wali mu Erubaga Hospital naye ate Erubaga nabo bavudde ne bagamba nti ensonga ebayinze olw'ensonga nti omukyala ono alina ekirwadde ekyattuka okuva emabegako saate mu mbeera Parliament nevayo ne proposinga negamba nti omukyala Betty Nambooze mwatu ate tumutwale ebweru asobole okubanga afuna obujjanjabi naddala mu ggwanga erya America. Ekintu kino ate mwatu wewali okulya n'okukomba essowaani okuba nti omukyala ono atwalibwa ebweru olw'ensonga nti abakulu naddala abali ku ludda oluli mu gavumenti aba NRM bavuddeyo ne bateekawo embeera ne bagamba nti omukulu Jacob Oulanya we bamutwala mu ggwanga erya America ate mwatu waliwo embeera mu nkambi eya National Unity Platform abantu we bavaayo nti ezo sente za muwi wa musolo ne bagamba nti katulabe bo bagenda kukola ki ku nsonga ya Betty Nambooze olw'ensonga nti NUP tennavaayo kola statement naye ng'ate buli omu ayagala obulamu bwa Nambooze naye ng'ate n'abantu bagamba nti okusinga omutwala ebweru at least wano musooka ne mukola kye bayita health facilities tusobole okubanga at least buli muntu yeeyagalira mu nsi ye si buli ssaawa kuba nti muddusa bantu bweru so we wakyali okusimba ekkulyawo era nga buli omu atunuulidde enkambi eya National Unity Platform kikyegenda okuzzaako oluvannyuma lw'okuba nti ate bo baateekawo embeera ey'okuba nti Jacob Oulanya olwagenda ebweru ate mwatu ne wabaawo olutalo ku social media lwaki bakozesa ssente zo empitirivu zonna okubanga batwala omukungu ebweru ng'ate ssente ezo zisobola okubaako kye ziyamba mu ggwanga wano erya Uganda. So naawe osobola otuwa endowooza yo osobola otubuulira gwe woba gwe atwala ekibiina kino ekya NUP kikyosalawo olw'ensonga nti ate omukyala ono Betty Nambooze buli omu ayagala abeere omulamu naye ate we bijjamu okuba nti ate omusimbi ogw'omuwi w'omusolo gwe balina okukozesa ate bamutwala ebweru ate abantu nabo balina engeri gye bakyusaamu eriiso. Kale ezo updates mba nzikutuusaako then aka akatambi akasaturatinga ku social media mwatu ate waliwo oyo omukyala engeri gye baamubyemu omusimbi omuyitirivu engeri abasajja ab'emmundu bakutte zi AK-47 era nga olaba entambula yaabwe mwatu olabira ddala abantu abategeera kye bakola oba abantu abalina ku kye bayita military training. So question eri nti mugezeeko okwewala okutambula oba okuvuga ekiro nga mukoma ewaka mugezeeko kubanga mwebereramu yadde ebina ebintu nga bino bizibu byakwewala naye at least olina okubanga ogezaako sawa zaabadde za le oba obudde bwabadde leeti nnyo omukyala ono we yakomeddewo ndowooza mumulaba mu mmotoka eyo ate mwatu nagwa mu bazigu ate ne basobola okubanga baamubye bubi nnyo. Kale ku Pregen Media tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era or subscribing gay.